Uganda y'ensi yokka ku ssemazinga ssensi omukulembeze gy'alonda minisita gw'atalonze kuweereza nsi naye ng'amulonze okusobola okumusaanyizaawo mu kifo ekyo. Era Uganda y'ensi yokka mu byafaayo by'ensi eno esoose okugunjawo ministries zeetagunjizzaawo kuweereza Uganda na Bannayuganda naye ng'ezigunjizzaawo ng'akatebe mwegenda okutugira abawakanyi. Era y'ensonga lwaki weetegereza nti bangi nnyo abava ku opposition nga ba mitima minafu nnyo Museveni abasuubizza obwa minisita nabo ne basalawo okugenda baweereze gavumenti ya Museveni bo nga balowooza baweereza ggwanga naye nga beerabidde ekintu kimu nti ezo entebe mwe batuula nga baminisita Museveni aba yaziteekawo ng'akalabba akagenda okubatigumbula. Era n'abo ababadde abaweereza ba Museveni abalungi n'abalaba nga bawuguka nga tebakyaweereza Museveni mu bujjuvu bwa kumuweereza nga beetemyemu ebiwagu mbu simanye bali eri abalala bali eno ku Ssande bajja ewa Museveni ku Mmande balina okukola egy'abalala. Abo nabo yabateerawo ministries mwabalondera naye nga ministries obutebe obulimu kalabba akagenda okukusaanyaawo olw'eggume lyo. Ensi zironda ba ministers lwa buweereza. Ensi zigunjawo zi ministries lwa buweereza. Mu Uganda omukulembeze alonda minisita lwa kumusaanyaawo. Mu Uganda omukulembeze agunjawo ministry yakuteekamu bifo emunaatuula abo baagenda okusaanyaawo. Gye buvuddeko nga Balaam Barugahara yakawayira ku bwa minisita, Museveni yavaayo n'amuwa assurance nti omulimu gwe nkukwasizza ogusooka gwa kubanja lisiti y'abasibe ba Nuupu. Era naye n'atandika okugibanja nga mumativu nnyo kubanga gwatendereza yamugambye oba Kamalabyonna we yamugambye nti ggwe bw'osaba lisiti ne bagikuwa nze abasibe ŋŋenda bata. Naye n'abeera confident nnyo nti bwe mmanja lisiti y'abasibe ba Nuupu laazima ku mulundi guno bagenda bata nze neeyoolera obuyinja. Gw'ate bameka ababanjizza abasibe ba Nuupu? Baminisita bameka abazze nga abamu bava ku opposition nga kye batuukirako kubanja lisiti y'abasibe ba Nuupu naye nga balemwa okubabawa? Nze omusajja bw'aba mpadde assurance nti mutabani banja lisiti nze abasibe ŋŋenda kubabawa, lwaki mba ŋŋaana? Munnange Balaam Barugahara nga yeesitula bukkolokkolo atali mubaka wa paalamenti paka mu paalamenti ng'abanja lisiti naye nga lisiti y'abasibe baabanja wallaayi onoonya bye bagwira mu minisitule ye naawe ne wakubula kubanga nandirowoozezza nti abasibe abo bagwa mu minisitule y'ensonga za ssemateeka, bagwa mu minisitule y'ensonga z'amateeka, bagwa mu minisitule y'ebyokwerinda, bagwa mu minisitule y'obutebenkevu. Naye ne zireeta minisita eyalibadde afaayo nnyo abavubuka okufuna emirimu oba abaana abato okufuna amata nga bamwambazza eky'okubanja abasibe b'ebyobufuzi era n'ajja mu paalamenti nga mumativu nnyo nti abasibe bano bagenda bampa nnamba emu yalagidde. Teweerabira nti abasibe bano babadde nga bajja mu kkooti okumala akabanga. Teri yali abakoonyeeko yadde okubakuba oluyi n'olumu. Naye Balamu nga yakasaba lisiti omusibe sigamba nti bamuleese aliko ebikuyiro baamukubidde mu kkomera naye bamukubidde wakati mu kamera ng'ensi yonna eraba. Bwabadde busungu ky'obwo bwe bataasobodde kwerinda abo ab'amagye aba Red Top okusobola atirisiti okugumiikiriza basooke bamuggye ewali kamera balyoke bamuwumize agakonde nga bali mu kamotoka akamuzzaayo mu kkomera. Naye baamukubye ng'ensi yonna eraba, baamukubye ng'ensi yonna yeeroledde, baamukubye ng'ensi yonna etunula. Gw'olowooza baakubye Muhudini oba Muhudini baamukubye kumuzannyirako bya bufuzi nga Museveni yabadde akuba Balamu nti tasiki ye esoose owanguddwa. Kaakati abantu ogenda kuddamu kubagamba ki? Omanyi nabagamba ono Museveni alinga ng'omuntu ayunga kayiti. Ani yavugako ku kayiti z'ebiveera nga mukyali bato? Kayiti eyo twagisibangako akaguwa n'etumbira n'egenda mu bbanga n'osanyuka nnyo kyokka bw'oba otuusizza okugyetaaga era nga yeggwe muntu y'omu agyesikira. Katukitwale nti Balamu yabadde kayiti Museveni gye yasindika mu bbanga ne yeetooloola. Ye muntu y'omu eyagyesikidde n'edda ku ttaka. Mujjukira gye buvuddeko nga Nabbanja yakalondebwa ku bwa ssaabaminisita. Museveni yasooka n'amwokyayo obusente obw'okugabira abatuuze Nabbanja n'aba muganzi eri abantu. Museveni y'omu n'amuteeka mu mivuyo gy'amabaati oba n'amutega amabaati. Kaakati Nabbanja akyalina kyaggamba? Nabbanja akyali maama Kaliro nga bwe gwali? Nabbanja akyali maama Uganda nga bwe gwali? Omuntu atannategeera Museveni bw'azannya byabufuzi bye yeggwe agenda okugwa mu bikopo bya Museveni. Mmwe kye mugamba fe aboogera ne twogera ensi n'ewulira nti bannange yeekolera mutuufu, ne tubuusa abantu ku bya gavumenti, ne tubuusa abantu ku birwadde gavumenti byereeta, ku misolo gy'ebinikawo, ku butemu bwe kyotegeeza ffe Museveni tatutuukirirangako. Oba olowooza ffe tuli bagagga nnyo okutaninga nga down ofa ye? Ffenna yali atutuukiriddeko, tewali mwogezi alimu nsonga Museveni gw'atatuukiriranga. Kolaba yatuukirira omuwemuzi full figure. Naye muganda wange nkubuulira, Museveni aka akatebe mwakutuuzizza nti weerereza wano, va mu biri eby opposition ebyokuzannyirya, jangu tugatte eggwanga, jangu tuzimbe eggwanga. Ako kabeera kalabba, ako koolabanga akatebe mwogenda okutuula kabeera kalabba. Nkakasa Balamu bamumaze. Gw'ate abasibe bulijjo be baleeta mu kkomera ne baddayo mirembe, ne badda ne baddayo mirembe, baleeta bulijjo mu kkooti ne baddayo mirembe mu kkomera, ne badda ne baddayo mirembe mu kkomera. Balamu lwe yasabye lisiti, leero tebabaleeteddeeko bikuyiro nti babakubidde mu kkomera, wabula babakubidde wakati mu kamera. Gw'olowooza babeera bakubyani? Balamu okyayina moral authority eddamu okwogera ku bintu ebirala ng'omulimu ogwasooka gwe weeyamira maaso ga nnamba emu, ng'era ensi yonna erowooza nti leero kiggwa yagukutumye, olaba gwo gugaanya ate nga ye yagukutuma n'ogukutuma. Mulimu ki gw'onaatuukiriza ng'osinzidde mu minisitule? Museveni yakulaba ng'ozunza ogenze n'abakomyawo mwembiriri asobole okubateeka w'asobola okubalabira era w'asobola okubakontrolingira, naye nga tabakontrolinga kukola bituufu, abakontrolinga kugwa mu kinnya kya kabini oba kiyite rattuliini, abakontrolinga kugwa mu kinnya kya kabini oba giyite rattuliini. Balamu Balugahala, ky'olina okusooka okuyiga nti Museveni abasibe abo abakozesa ng'akanyoobo oba giyite bait. Mwe mugamba nti Bobi Wine akozesa abasibe, Bobi Wine n'abagamba nti mubate nze bizinensi yange egwe, naye ate mwana wattu eyo bizinensi ya Museveni. Bw'oba obadde tonnakiyiga, abo abasibe Museveni yasinga okubakozesa, era abo abasibe bizinensi ya Museveni. Y'ensonga lwaki buli gw'olaba ajja kuba minisita asooka mutega basibe abo. Bw'oba ojjukira Norbert Mao ng'asala okuva mu DP oba ng'asala okuva ku opposition agende aweereze nga minisita mu gavumenti ya Museveni, mulimu ki gwe baasooka omumuwa oba bweya muki bwe yasooka okukola? Si ye yasooka okutusaba lisiti ey'abasibe nti gwe mulimu gwagenda okutandikirako okubayimbula? Abasibe abo baali bamumuwadde okuva olwo, era wali osseemu ng'awulira okubijejembukanako. Kakati naawe n'oba musiru nnyo nga bakakuwa obwa minisita ne bakutega ekintu kyekimu nti tandikira ku basibe, waalisoose n'omubuuza abatandikirako okubabanja wali wakyawa mukyabwe, wali tomwagala, lwaki ye tewabamuwa? Era nze onjagala nnyo nti ogenda bawanze. Muddeemu amagezi, mutegeere nti abasibe bano ye bait Museveni gy'akozesa. Ajja ng'avudde mu opposition bamutega, kubanga bw'ona ayogera ku kigambo basibe, banne ffenna twagala bannaffe abaabuzibwawo ne bannaffe abaasibwa, nti bw'ona ayogera ku kigambo basibe buli omu agenda kukuwa amatu, era naawe okyogerako okimanyi nti abantu bali mu bwetaavu bw'abantu bano. Kyova olaba okyogezaako confidence nene nnyo nti bwe nnaakyogera bano ne bavaayo okuwakana, ensibe egenda okukyawa nze, egenda kunjagala, kubanga mu buli ngeri baagala abasibe bano. Naye wali olowoozezzaako nti gwe nga bw'okirowoozezza nti ensi eyagala abasibe bano bateebwe, nga bw'okirowoozezza nti buli lwe njogera ku basibe bano ensi empa attention ate yeeyongera okunjagala, okirowoozaako nti singa babakumma banaakukyawa kyenkana ki? Omuntu omuyala takyawa muntu amumya emmere. Naye omuntu omuyala akyawa nnyo omuntu amusuubizza emmere. Obadde okimanyi nti bw'oyogera ku kya ŋŋenda kukuwa emmere osanyusa nnyo omuyala era akuwa nnyo amatu, naye bw'otagimuwa ate agenda kukukyawa ennyo okusinga omugagga atannamusiinyaako nti ŋŋenda kukuwa emmere. Buli lw'oyogera ku basibe ba Nupu ensi ekuwa nnyo amatu, ensi ekuwuliriza nnyo, naye singa bakulema okuggyayo wallahi ofuuka atakyayina sebbalamu. Kati alinga ng'embwa gye basudde ku jjirikiti. Nabagamba nti Museveni abaliwa bagezi bokka ate abo abakkirizza okuzibiriza. Nabagamba Museveni tateebeka. Kaakati bw'oba toyina magezi ga muzinzi nnyo, oba toyina, singa oba toyina kwekenneenya kungi nnyo, tosobola kumanya ngeri Museveni gy'azannyamu ebyobufuzi. Museveni ye musajja agaba ekikopo ky'amata ng'enjala ekuluma, naye ng'ekikopo ky'amata ekyo mwe muli obutwa obugenda okukusaanyaawo. Balamu bamaze omumusaanyaawo. Balamu Barugahare ye awedde. Bw'ebeera mbwa, Museveni amaze okugisuula ku jjirikiti. Y'entaana y'embwa. Balamu bamaze okukusuula ku jjirikiti. Nze Bannayuganda bannange mwenna mbagamba tubeere feya, ebyokubanja abasibe tubiveeko. Era banne tetudda ku mativi ne twererejja, tuwa abasibe baffe. Tetuddanga ku busimu bwaffe buno ne twererejja, tuwa abasibe baffe. Tukube Museveni, twewa abasibe baffe, kubanga ye solution. Nze ssuubi ly'okufuna abasibe abo Museveni baazannyisa ebyobufuzi bye lyanzigwamu. Era tosobola kujja ng'ondaba Museveni free all political prisoners, hashtag Museveni free all political prisoners. Hashtag yange n'ekigambo kyange kirina okubeera Museveni must go. Nze neewa abasibe bange, kuba bali abalemedde abazannyirako bya bufuzi. Kyokka gye bali batuwulira mbu tufukamira batuwa abasibe baffe. Okufukamira tufukamidde, bagaanye otuwa abasibe baffe. Kyekisigalidde, nabagamba omubbi bw'ajjanga mu nnyumba yo n'akugamba okufa essasi n'ekisa, ofaako ki? Option gy'oba osigaza si yakulondako ky'ogenda kufa, wabula yakwerwanako waakiri ofe nga weerwanyeeko. Omusajja atusuubizza abasibe okumala akabanga. Mufukamire mbawa abasibe, mufukamire mbawa abasibe. Ne mudda no free all political prisoners, ne tudda no free Kibalama. Simanya twagala gundi, simanya. Bannange, twagala buyinza. Nkiddamu, kano abajega bajja kukatemamu bakatambuze mu ngeri yaabwe gye baagala. Sitwagala basibe, twagala kununula nsi. Twewa abasibe ate tutaakirize n'abalala batannakwatibwa, kuba ono alina ekyama kyazudde mu basibe nti bw'obasiba osobola obbafukamiza, bw'obasiba osobola otemaatemamu endowooza z'abantu ab'enjawulo wakati w'abakulembeze abali ku opposition n'abazadde abazaala abaana abo, oba n'abantu abaali basibiddwako abamanyi obusibe ebuluma, nti bw'onaakwata abantu n'oga Bobi Wine fukamira, oba n'ofunawo opposition agamba Bobi Wine banne tufukamire omusajja atuwa abasibe, Bobi Wine buli lwagaana ti olwo kiba kitegeeza eno ebeera bizinensi ye. Kitegeeza okyama kyamaze okuzuula mu basibe, ne bw'anaakuwa bano agenda kukwatayo abalala, kubanga ye alina ekyama olwedde kyamaze okuzuula mu basibe. Tulekeraawo okubanja abasibe. Hashtag za free all political prisoners zikome. Njagala hashtag ebeere Museveni must go. Ebigambo bye bibeere Museveni must go, ate nga n'ebikolwa byaffe byoleka ekintu kyekimu. Situkyagala basibe baabwe. Babatumye, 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 bakatubanja lisiti. Lisiti twakagibawa, bamudondeddewo eŋŋuumi wakati mu kamera ojja nti lisiti twabawa yakuzuula be bagenda kuttira mu kkomera. Tuwawamuke, tuzuukuke, tuli mu tulo, twebase nnyo. Tulekeraawo kubanja abasibe ku ddembe lyabwe erinaabeera temporary, kubanga omusibe bajja mutta bamugee tosukka wano, olina okweyanjula bwoti, bamukontrolinge. N'omusibe oyo weesange ng'atufuukidde ekizibu nga yakava mu kkomera. Bameka abatufuukidde ekizibu? Naye omusibe oyo singa anaava mu kkomera n'asanga gavumenti empya emwejjidde mu kkomera, ate kijja kukola nnyo sense. Bannange, tukooya abaana b'abantu abo bazannyisa jjadda mu bulamu bwabwe. Abaana b'abantu Museveni abazannyisa jjada. Tetuddamu bba mubanja, tukube bukubi ani? Museveni. Twewe ebyaffe. Gwe n'obanja emyaka n'emyaka nga toweebwa ne sitiiru ng'okyabanja, ng'era bano Abaganda, "Mutuwe federo, mutuwe federo, mutuwe federo," mugiyimbye nako, "Mutuwe federo." Mutemukoowa kubanja bitabaweebwa. Federo mugyenonere, mukuba agigaanidde mwe mujeewe, kuba oyo agigaanidde mwe mwamuweesa, mwe mwamuleeta, mwe mwamuteekawo. Abalemerawo atya? Nabavuddeko gye buvuddeko, nabagamba nti emmotoka ya pulezidenti wa Amerika tekubwa nga ebyogerwa, ate ngaera kituufu tekubwa, naye yagiweesa amanyi wagikwata n'agisaanyawo. Mmwe mwaweesa Museveni, mumanyi we musobola omukwata ne mumusaanyaawo. Kati mwe ababanja federal, mugjewo Museveni, mwewe federal. Naffe ababanja abasibe, tugjewo Museveni, twewe abasibe. Kyokka tukugire n'abatannakwatibwa. Omwana bw'alwala mulangira ewaka nga tonnamufokasingako nnyo kumuwonya, osooka gema batannakwatibwa. Oba ntegerekese bulu? Naye nga ye bbala mu mbwa bamaze okugisuula ku jirikiti, entaana y'embwa ki jirikiti. Museveni Balamu amufudde ki? Mbwa. Ndowooza Balamu otegedde enzannya Museveni gy'azannya ebyobufuzi. Ate ekirala nabagamba, okumanya Museveni tekikwetaagisa musemberera. Omanyi abantu abamu bagamba, "Bannange, tulina okufuna betukolaganisa ne Museveni, batubuulire ku Museveni." Okumanya Museveni tolina kusooka kumusemberera. Museveni osobola omubala ebigere ne bwoba oli Nairobi, nga nze ali Uganda, naye abali e Uganda batomeza. Nze ali Nairobi yalemu okuntomeza, era bakyakyankya nnyo nga Balamu ne Muhoozi balondeddwa ku bifo mu cabinet reshuffle. Mbagamba amaze obbasaanyaawo abamaze. Kaakati Museveni yabasembeza okumpi bonna, atandikidde ku Balamu okusaanyaawo. Ti omulimu gwe yamutumutuma ogwasooka gwamulemerera, kaakati akyagamba kyabantu. Ŋŋenzeeko ku basuubuzi. Waliwo abantu ababadde nga bagamba nti bo tebali mu politics. Olunaku olwaleero amaduuka mu kibuga gaggaddwawo, abasuubuzi bonna basizza kimu nga nkuyege. Singa bulijjo nno mukola muti ne baggala amaduuka. Kati gwe owa Nabbingo atali mu byabufuzi, kale genda mu Kikuubo osuubule. Gwe ate maama atali mu byabufuzi, yitako mu Kikuubo osuubule. Nabagamba, ebyobufuzi w'obeera nga tobiriimu, ate byo mwana wattu bikulimu. Naye abasuubuzi, nze mu kulaba okwange, ekibaluma si misolo gyekanamye, aa, kubanga bulijjo girinnyanga, naye ekibaluma gyo tugiwa mu bulumi obungi ennyo, naye giragawa? Bakooye okuzimbira ba Museveni za Kamwesi, bakooye okuzimbira bakataazi Victoria Mall, bakooye okubazimbira zi Freedom City, bakooye okubazimbira zi Serena Suites emutundwe. Abasuubuzi bakooye okuba nga bagaggawaza mmwe. Sente si kyekikulu ennyo. Aa, sente si kikulu nnyo, oba emisolo si kyekikulu ennyo, kubanga mubadde nga mujjongeza ate emyaka 40 akasooka jjongeza leero. Naye beebuuza, ebbanga lye mujjongereza giragawa nga balaba bakulaakulanya mmwe? Nabo kati beediimye, beekyaye, kuba balaba emisolo tebakyagiteeka mu kittavvu kya ggwanga, wabula bagiteeka mu nsawo za famire emu n'abantu ab'olubatu ennyo eddala. Abasuubuzi be bavuga emmotoka ennungi. Oba nkitegerekesa bulungi? Abasuubuzi be bavuga emmotoka ennungi, naye balaba bazivugira mu binnya. Yawadde omusolo eggulo, leero emmotoka ye neekutuka obukono. Be basuubuzi bakimanyidde ddala bulungi nti be bakuumiddewo gavumenti eno mu buyinza, era bakimanyi abasuubuzi abaasooka be baagireeta mu buyinza. Weewaawo baabatta ba Edward Mugalu, mugagga Ssemwezi ow'e Busega, baabatta abo abasuubuzi abaleeta gavumenti eno mu buyinza. Kakati bano bo bakimanyi nti yeffe tukuumiddewo, naye ate otunyigiriza nnyo. Kyokka ne bw'otunyigiriza, tetulaba eggwanga bwe lyeyongera ku kaakano. Nno beediimye abasuubuzi. Mwebale kuzuukuka gye buvuddeko. Nze kennyini omuntu y'omu nabagamba, mweyigiriza okubba emisolo. Nkiddamu, bugenda ganseketeredde gavumenti, oba ngiseketerera, ngiseketerere, njagala nnyo. Abasuubuzi abasuubulira munda mu ggwanga n'abasuubula emitala w'amayanja, mweyigiriza okubba emisolo. Emisolo gye muwa Museveni kwattira abaana bammwe oba abaana b'abaganda bammwe. Emisolo gye muwa kwagulira emmundu zisabyala ezisaanyaawo abaana bammwe oba ab'abaganda bammwe. Mweyigiriza okubba emisolo. Eno gavumenti tugirumya obwavu sadida. Bwe tunagirumya obwavu ebeera ewedde. Oli naaga nti amaanyi ga Museveni gali mu mmundu, amaanyi ga Museveni gali mu paalamenti, amaanyi ga Museveni gamuli mu magye, amaanyi ga Museveni gamuli mu makomera, amaanyi ga Museveni gamuli mu ssente. Mwenna muli bakyamu. Amaanyi ga amini, amaanyi ga Museveni gamuli muki? Mu gundi ez'enjawulo, institution ez'enjawulo. Naye mwenna muli bakyamu. Amaanyi ga Museveni gamuli mu ssente. Amaanyi ga Museveni tegamuli mu mmundu. Amaanyi ga Museveni tegamuli mu magye. Amaanyi ga Museveni tegamuli mu makomera. Amaanyi ga Museveni tegamuli mu paalamenti. Amaanyi ga Museveni tegamuli mu babaka. Amaanyi ga Museveni tegamuli mu ba RDC. Amaanyi ga Museveni gamuli mu ssente. Museveni bw'omuggyako ssente oba omuggyeko obuyinza. Musooke mutunuulire paati kyennene emuwa ssente nti mmwe abasuubuzi mweyigiriza okubba emisolo, mweyigirize okubba emisolo. Ndowooza bulijjo abajejembukana tetuli mu byabufuzi, mugende mu Kikuubo musuubule, mujja kakasa nti ebyobufuzi bw'otabibaamu byate bisobola okukubeeramu. Tugendeko ku kyejjembe oba omusambwa Namboole gwe baalirira ensimbi ennyingi ennyo. Nawulidde nti ekitongole ky'amagye ekizimbi kyasaba simanyi obukadde 95,000 okuddaabiriza ekisaawe kya Namboole. Paalamenti bwe yagenzeeyo okulaba omulimu egutambudde, akulira ekitongole ekyo yabagambye, "Bannange, tukyabanjayo ssente endala era muzitwongere mangu tumalirize ekisaawe, kubanga ssente ezisinga twaziririra musambwa gwa Namboole." Kale Namboole waliwo omusambwa, kubanga ffenna tuli baddugavu tusobola okukikkiriza. Mwagulirira guveewo gulagewa? Era ebbanga lino lyonna tegubaddengawo nga gwo gwali teguvangawo we baazimbira. Lwaki mu kuddaabirizibwa we guviirawo? Era golowooza omusambo ogwo yensonga lwaki Uganda tewangula African Cup of Nations, yensonga lwaki tekiika na mu World Cup? Omusambwa gwe bayita Namboolo ogumanyi ggwe? Guugwe mu kifaananyi n'obwana bwagwo. Ogwo gwe musambwa gwe bayita Namboole. Ku side eri waliyo akaana, ku side eno waliyo akakoddomi. Ogwo gwe musambwa gwe bayita Namboole gwe baliiriridde sente nnyingi ennyo ezisinga n'ezirina okuddaabiriza. Ogwo gwe musambwa gwe bayita Namboole. Ndowooza ogwetegerezza bulungi. Yeekolera itonga gwe gange, yeekolera itonga ge gange. Musibe bulungi, mweraba. Naye nga ye Balamu bweba mbwa bamaze dde ogita bagisudde ku jirikiti.